Alright. Nate naye bale kubanga ochato ku media kwano ku Projan Media kugamba nti okola kyamaanyi nnyo. Nate era obutabalisa nnyo mbadde njagala mbawe gulire yaffe wano eno eri akagwawo mangu kati sawa zineno kubanga lino lyokya era limaze okubanga lukonebwamu stamp. Tumanyi bulungi nnyo nti emabegakawo ejje lya UPDF lyavuddeyo nerisa etteeka mu kiwandiiko era mu mpapula za gavumenti bulungi nnyo nga litegeezanga bwe ligenda okubanga lifulumya enkofiira zaalyo mu butongole. Naye erudda olumu abantu abamu banyigiriziddwa oba ekisinde ekimu kyanyigiriziddwa, ekisinde kya People Power kyo kyanyigiriziddwamu. Nze kambere saa zino nga ndikuwa mu bujjuvu bwalwo. Gavumenti ya Uganda erina ejje lyayo litumanyi bulungi nnyo eriyitibwa Uganda People's Defence Force liyite UPDF lyavuddeyo ne litegeeza eggwanga nga bwe lifulumizza enkofiira zaalyo oba biyite ebyambalo full attires, full uniform ne bagifulumya bulungi nnyo. Bategeeza ne bagamba nti nno bagenda tandikira ku nkofiira ezaabwe. Bagambye balinamu enkofiira eya maroon, balinamu enkofiira eya green, ne babamu n'enkofiira eya red n'enkofiira endala awo. Naye ate mu nkofiira zitulaba abaana ba People Power oba ekisinde kya People Power ze bambala, UPDF langi eyo yagambye tekyagala muntu yenna giteeka ku mutwe. Oba kuliko akabonero oba tekuli kabonero, bo tebaagala kugiraba ku mutwe gwa muntu langi eya red. Obukofiira obwo ndowooza obulaba awo wengeri gye bufaananamu n'abaana ba People Power oba ekisinde kya People Power bye bakozesa. UPDF yafulumizza etteeka n'egamba nti nno omuntu yenna anaakwatibwako ng'ataddeko akakofiira ako waakuvunaanibwa n'okkubibwa ajja kkubibwa bulungi nnyo. Oba kisaana kukola kyo bakumumenya bajja mumenya. Bajja soka bakubuuze emmundu yaabwe wagiteekawa, bakubuuze engatto zaabwe ziriwa nga bivudde kaki kakofiira, bakubuuze uniform empale n'essaatu wabiteekawa, lwaki oyambaddeko nkofiira yokka. Awo muganda wange olabe olutalo sematalo olugenda okubanga lutuuka ku bannayuganda. Abannayuganda mwenna tubasaba mwebereremu mu nsonga ezimu. Tubasaba busabi mwebereremu abannayuganda abali mu kibuga Kampala kubanga gavumenti etadde akazito kanene nnyo ku nkofiira ezo, kubanga bagambye buli muntu gwe bakwata naye enkofiira ng'ogyambadde oba eriko akabonero akaliko omusajja ng'afunyizza omukono oba kiyite ekikonde, oli wakukwatibwa. Oba kalimu Uganda naye nga akakofiira ka red kasaako ng'ako w'okalaba, oli wakukwatibwa ovunaanibwe n'okkuba ojja kkubibwa bakubuuze emmundu z'abasajja ziriwa, ebyambalo biririddawa. So abannayuganda mwebereremu. UPDF lero etteeka lyeyayisizza enkofiira n'ezifulumya zezo zolabaawo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Likinga, commentinga, subscribinga. Projan Media TV, mwebale nnyo.